ntandise bwenti njala twala obuvunanyizwa buno okusasira baganda baffe na abawangaalya mu nsi eya United Arab Emirates eya wamu nga Saudem orangega eyabagwako oba eyabaguddeko njya kyogera mirundi ebiri orangega eyabagwako oba eyabaguddeko orensonga nti information jengendo fulumi yakati eizo kubanga esazi no wojulida nkadde joli nenga atempya etya bana Uganda baina obuziba asanze mu gwanga lino waliwo ekizibu ekyagwayo n'ekizibu nkiwe kigwayo kyasiikula emmeme z'abasajja abatwale gwanga eryo ne batandika okunoonya buli kaddugala waali n'alumanya ne saalumanya ekimutwaliramu okuba ntekyayawudde mu na Uganda n'ab'ensi endala naye okusinga abantu abafunye obuziba na Uganda okusinga okufuna obuzibu kati njala tegeeza mukulu Kibedi Wannume ambasada wa Uganda mu gwanga erya United Arab Emirates nengo okusingira ddala embassy eno doza eri Abu Dhabi kati abantu bano wammanga simanyi tubakwe bali mukulu zake Wannume Kibedi gwe ambasada wa Uganda mu nsi eya Duba AMC eya United Arab Emirates kuliko akumyuka omukulu Henry Maega kuliko consular accounting officer mukulu Simon Omara kuliko second secretary head of the consular mukulu Daniel Wadada kuliko immigration attache mukulu Amil Kawejumo nawe nkwagala ngo liku filimu eno kati filimu etandise etandise wait ngojeko egwange lya America egwange lya Bungereza egwange lya Canada ne European Union eyawamu mumpulirize bulungi ngojeko egwanga eriya United States of America egwanga eriya Canada egwanga eriya Bungereza ne European Union eyawamu ensi eddamu okuyingiza sente empya nenkadde mu terekero oba mu byenfuna bya Uganda yensi gye bayita Dubai eziyingiza etya tebatuwaza bwerere bana Uganda abagenda okoleyo emirimu egyenjawulo ze sente zabasasula buli mwezi ne baziza mu Uganda na ya abana abalenzi ne bana bawala basanze obuzibu obutayogerekeka nga tebafuna service okuva ku embassy ambassador mukulu Wannume Kibedi ne banno unjagala mugula amaaso kubanga kyetuyita ambassador gwobeera representative w'ensi Uganda nga gwoyina okukuma kuba bana Uganda wonna we bali ati ene kosi kubanga sente zibaweebwa mukuru ufinye conference nyingi era nalula nakugamba ko mukuru Wannume Kibedi bannammwe bwemba temusobola offices muzize yo mudde mu kyalo mugende mulime orenso nga kibayita obuvunaanyizibwa nga gwo representing egwanga Uganda kuba na Uganda bali mu nsi eyo osooka nomanya common interest eziri mu gwanga lya Dubai ne wankubadde government zammwe oba government yammwe yavaako edda erinza obulinzi okuseetulwa eyerevewo mulina okumanya interest za Uganda ziri mu Dubai on which grounds one what were economic grounds mu economic grounds mwe muli ba investor kuva Dubai okuja mu Uganda which batini nyo na yate mucho mulimu bana Uganda okuva mu Uganda abagenda bafuna emirimu echo kye kikira sinza okuyingiza sente na ya abana bapona abona temu nache babayambye bafunye obuzibu temu nache babayambye wepogerera enjega eya gudde Dubai ekwata bana Uganda baba dugavu ensi ezina mba nansi bazo batukiride da government ya Dubai okujitegeza okusetolinga obuzibu obuli mba nansi bazo n'okukendeeza obusungu balina eri bannansi bazo bana Uganda batikanga binyira abalina ebyogera abatalina byogera abazizza emisango n'abatannazza misango kubanga fe waffe buli muntu yefaako yekka era kyovula na ambasada tana kyasobola kukola kati mukulu Wannume Kibedi n'akakiiko ko Minister of Internal Affairs ne Foreign Affairs njagala mutwala obuvunaanyizibwa muwandiikira ambasadoro oba Prime Minister mukyala nabbanja kunobeerako kuba nkimanyi kwoli gudukanya emirimu gyonna egya gavumenti wandiikira ambasadawo nga nina bugisimu fungizi omutegeeze atwala obuvunaanyizibwa bwe agende ayogere n'abakulembeze abatwala eggwanga lya Dubai okukola okunoonyereza okwesimba nga tebanatika abaana banna Uganda abaana bave waka nga bataddemu ensimbi zaabwe abaana bave waka nga ye last resort kubanga epaka abaali mwayo tebalina nsimbi wano sizze kuwoleza abaana banna Uganda bali Dubai sizze kuwoleza gavumenti ya Dubai sizze kuwoleza gavumenti ya Uganda nedda njagala kubeera systematic ate nga ndi ku point ku nsonga z'enjogera one
ensonga sokeri bweti. Mukuru wanu mechibedi chika kata kuli muna Uganda kuingira mu Dubai buvuna nyizi wabo. Diuko pisa. Nchukudiramu. Mukuru wanu mechibedi zake. Buli muna Uganda ingira monsi ya United Arab Emirates. Omuvuna nyizi wako ebitundu chenda muenda kubuli chikumi. Kunsonga yonebe mutuka ko. Mukuru Henry Maiga. Deputy head of the mission muna Uganda ya umvunazi wake bitundu chenda muenda kubuli chikumi. Mukuru Samu Omara kuli muna Uganda ya umvunazi wake bitundu chikumi kuchikumi. Mukuru Daniel Wadada buli muna Uganda ya umvunazi wake bitundu chikumi kuchikumi. Na ye mureme dua okutuala umvunazi wame. Wetuwa ogiri laba na Uganda alasuka mubi kumi eritano bali makomera kumisango emijue teke jita tegirekeka. Tuline engombe gamba nti bobo genze bulaya obo genze kula kulaya. Era ebintu byo nebife bulaya bisigala bulaya tebijja Uganda. Engombo bajajja fabata andiko genda mama gulumero kuno nye simbi. Bebaji tonde kaona katie chari wo. Tolabe abamba nakamwante te abadira ebintu bakole bulaya okubisa kumitimba gano okubira osanti birungi nyo jibali. Nchidamu omubi bwaba genze okubbe wantu ebisere bisinga batayagala kutta yekanga se olwensonga nti baba genze okubba bazokuse ne banna Uganda bava ewabo genda okunonya ensimbi mu nsino baba genze kubba bubbi obo genze oyine papula bato oyina papula kubanga tuli munansi wayo. Nze ndi wano siku defendinga muntu yenna wabula ndi wano kutegeeza nti embassy ezili mu nsi bana Uganda ebali muyina okutwala obuvunaanyizibwa kubanga omuntu ona jensibi mu nsi munazisindika Kampala dezigira mu family ye wanu bwazisindika mu Uganda Bank of Uganda etemako omusolo banka mwazijje etemako omusolo Western Union mwazisindikidde omusolo era banka ya Uganda esigala efumako omusolo family sente zaajisindikidde ogula material bogula emmere sente ezo zidda mu saturation kitegeeza zidduka ya government ya mweye kiyaje kati muomuli mu kigo mukola mu office abali mu kalula amaaso ngete wete kona nga temusola kuyamba bana Uganda wetwogerera bana Uganda bali muzibu olw'obuzibu obwagwawo obwaletebwa aba Nigeria kino nacho njagala nkyogere nga kitandika bwenti bana Uganda mwenna buli nsi mwoli tuli fenda bakadugala abava ku lukalwa Africa netu wakuzibwa mu nkuzibwa ya njawulo fuba na Uganda nga saude mu gwanga chi embere za fezo obutondo bozo obuntu za njawulo nyo kubansi banansi bonna abali mu Africa wanu tuwe chitibwa tu tuli bantu bagonjebwa mu na Uganda omujja mu lutalo ngo omutuse ku omutuse wasemba 3 tumaindinga business ya fe ewetu tutte mu nsezo na ye tuina nyo ngombe gamba nti kamu gwe muganda ye ngombo kututambulida na yeba nafewe tuva ku continent yembo tufananya kara abamba inendo uza ya njawulo nebilo uzo ya njawulo mkufune nsimbi no kwebe zawo gema wanga go West Africa mochino tegezache ama Nigeria aba wangalira munsezi singo obu unji bako sa passport izali zawe omu Nigeria sora kutambula ku passport ingili mwaka fana iku obu kazi na agambo wa migration officer nti walio mainji mvudo kato nungabu yefana na itaone passport omu Nigeria mkwa kaza tatina ya mkwa atida ansa wakabila wakabila nagana katuwe tuwagirele sawa zino information jemfunye kumeza ngendagabu enti nti abantu wano abe guanga ila Nigeria gabo wangalia munsi ya United Arab Emirates bafuna obutakanya ne munansi origino ne bamutuusaako obuzibu mu buzibu amutuusaako batukano mujja mu bulamu bw'ensi eno ne bamujja mu bulamu bw'ensi eno ne bamanya nti juunye ne badduka mu kudduka jjukira omuwarabu akwawulira ku passport ne mwenna batwala nti muli baddugavu kyekimu omuyiko gwatandika ogwa buli kika okusanga buli muddugavu wali bamukwata eriyo abanna Uganda basanga bava ku mirimu gyabwe ne bakwata eliyo basanga mabara gabwe eliyo basanga kumirimu jahabu ne baba kuata tombuza mirimu chiba na Uganda jibako le Dubai kubanga buli muntu agenda muntu mukuru aine miaka 18 and above ya manyabu afu na echuguri ya magari diva as long as it does same muntu oba talina gwarumiza byebintu bibiri ebisigadde byonna Katonda yabamanyi kubanga buli muntu Katonda amuwera omukisa mu bintu ebyakole by'emikono gye
aba Nigeria bano bwe batusa obulabe ku munansi owe Dubai bambi nafa polisi netandika omuyigo vo mwangi buli wa muri omuddugavu olokuba nti bana Uganda twamanyira nti fe tetuli bantu badduse era basanga kiwedde ne bakwata ne mukino mu bana Uganda bayina visa z'enjawulo zesijja kwogera kesazi no kubanga sibira era sizimanyi naye nga mu visa zino kizuse